It is your channel ngatuba tusako ebyocha wano mu Uganda. Subscribe atitwera biro kunyiga kadde osobola okufuna notifications bitweka yo videos mpya. Manager wa Eddy Kenzo Martini Muhumuza olunako lwalero asabye hand in marriage, asabye obufumbo eri muchala wo muwagalwa omuchala oyo gwe yasiima gwe yalonda mu bangi. Mwana mulenzi ono olunako lwalero muchimpowoze mumpola mpola mubitibwa byonna agenze maso naka kuma vivige nasaba obufumbo eri mwana muwala Linda omuchalo oyo omulungi omuchalo oyo gwayagala era musabye namusuubiza bingi akaweta ako kagende deke ebintu bingi akaweta akakwogeredeke ebintu ayiye wali ekilavu ayiye wali ekilavu lavu. Mwana mulenzi ono muhumuza yetali ku ebyo ebya Eddy Kenzo. Eddy Kenzo nga tulinze omugole nga talabika. Eddy Kenzo tanekakasa oba omugole ayagala muwanvu oba omumpi oba omunene oba omuddugavu oba omweru oba tanekakasa Eddy Kenzo tanekakasa mugole ki omanyi kati bet award winner. Omanyi wobeera nga oli muntu munene ebiseera bisinga oba toneekakasa oba olabira ddala buli kimu kikyo nga okulonda ne kukulema kati Eddy Kenzo nga yeeta nasalawo mugole ekigwa ateekeddwa okuba nti agenda naye maaso. Manager yatukakasizza nti ekintu yakitwala maaso. Manager olunaku lwaleero asabye omwagalwa we obufumbo agati manager wa Eddy Kenzo ono omukyala gw'alina Linda olabira ddala mulimu akantuntu akafaana mulimu ayagala kufaana namuko kulwema na makula omukyala ono wabanga tomwetegereza bulungi somehow ayagala kufaana namuko kulwema na makula yandibanga kati manager ne Eddy Kenzo bali nako ku tests zezimu nga babachala nga bagala abo black beauty naye nga bagala kufaana namukoko bagala okufaana namukoko kati manager olunako lwalero asazeewo alinye ddala asazeewo akwate olugendo runo ayongeremuko ku kirungo kati ekibulayo mbaga kintu kigende maaso ebintu benga bibirenga binyuma akati Eddy Kenzo muwala wa Eddy Kenzo Maya Musuza olunako lwalero a celebrating the birthday olunako lwalero a celebrating the birthday nga alina emyaka 9 omuwala ono ye muwala omukulu owa Eddy Kenzo Maya Musuza nga celebrating the birthday. Eddy Kenzo of course nga omuntu anga tata afayo alina okuba nti awishinga muwala we birthday nungi naye ng'ekintu ekyenjawulo olunaku lwaleero Rema na makula omukyala ono omukyala she is like a blessing kubanga nti Rema na makula ye muntu abaddewo ye muntu abaddewo ate ng'abeererawo muwala wa Eddy Kenzo ono Maya Musuza. Rema na makula yavuddeyo namwishinga birthday nungi omuwala ono dota namwishinga okuba nti munange Katonda sigale nga amwongera emikisa Katonda amubeererewo Katonda amukuume nga bwe kibadde emyaka egiyise emabega. Rema na makula ono ekintu kino kyakoze ekyokuba nti awishinga muwala wa Eddy Kenzo birthday kiragira ddala nti munange ono si yono alina obujja so ono nti siba n'abakyala abamu ababeera n'obujja n'osanga nga mwana wa mujja we amugisa bubi tamulaba wo bintu abasinga babatta n'okubatta bintu by'enjawulo naye nga kintu kino singa twalina abakyala abalinga Rema na makula mu ggwanga singa kati ffenna tuli basanyufu singa tewaliwo ntalo singa tewaliwo bintu bya bukyayi singa ffenna tuyambagana olw'ensonga nti osinga oyagala omwana wa bbaawo olabira ddala nti Katonda alina engeri gy'akuwaamu n'omukisa kuba omwana aba afunye maama newankubadde tabeera maama wa waddala naye atilisiti abeera alaga nti abeera musanyufu muli ate ne Katonda ng'akongera emikisa olw'ensonga nti oyo gw'oba osobola okwagala ataliwo naawe ababo bajja kuba nga babaagala nga toliiwo. Eddy Kenzo ng'agenze maaso n'okuba nti ayongera ku making a Uganda proud ng'agenze maaso n'okuba nti yalabiseeko ku billboard e New York City. Eddy Kenzo ye munnayuganda asoose okulabikako ku billboard ennene bwetyo ku billboard ennene ate nga si mu ggwanga lya bweru New York
Echo chivanti chintu chinene Eddy Kenzo kubanti yalabiseku a billboard day abantu banji bajiraba abantu balabirako ebintu byenjawulo abantu babenanga batambula ne babako kibalaba ababera mu jamu babako byebalaba ebintu byenjawulo nenga kati Eddy Kenzo agenze maso nokubanti alabikako ku billboard day chintu chinene nyonyo era omuntu asobola kwebuzana ganti kavubuka akakarunji kava mu gwanga chintu Uganda chintu eche chibanga chilunji nyonyo.